Muve mu byokusenyirira mwezure nga emisambo agibalondola Muve mu byokuzanyirira mwezure nga gine emisambo agibalondola Buli omu tegeera gy'osibuka omanye n'amazima ki omukulu gw'ovaamu Eby'ekika kituufu n'obimanya n'omanya n'amasamba ki ewammwe gw'osamira Siganya ebitabo mwabisoma naye tegali byammwe kaakano omukoppa bali Enesi ekyuse tudde ku nnono Enesi ekyuse Ebifo ebyali eby'ekyama kati mwabifuula bya lukale mu bijajamya Omukwano gwali ogw'okwekwana kaakano gwafuuka gwa bisale ogw'embiya Abaali bawasanga bakazi kati muli mu bisiyaga mwendeguza Abaali bambalanga kumesi kaakano basungira mbupale mu nguudo Nasikuno w'okuzaala omwana omulenzi ng'omwana w'okubiri afugikibwa mu kitooke kya nsowe Ngera omwana omuwala oluzaalibwa ow'okubiri afugikibwa ku nakitembe Naye esangi zino temukyafugika gwata ofugika eshinga obereka gy'ozaalidde Olw'okubanga twava ku nnono ekitiibwa ky'omusajja kyafa kati kiweebwa mukazi Mazima kati abasajja be bafumbirwa tebakyayagala kukola abakazi be babakulera Omusanga wakangaalira baana abafumbira mmere omukazi ayingira Nazzikuno ng'abawala batuusibwa mu kkwatiro ne babayigiriza okuwata n'okusiba emmere Naye kati bawata basitamye ku ntebe bafumbira mu buveera tebakyasiba mmere Kale ndoobeeri kabaka wange Ensi ekyuse Obuganda bubbira Misambwa misambwa mpita misambwa Abanga abange mpita misambwa Kongola balonga basaale mwenna Abawunde n'abatonde n'abasange Kongola emizimu amayembe ga kuno Emisambwa mwangu we mulamule mbuga Emisambwa kenda lwenda kyenda mu mwenda Buli musambwa n'omulimu gwagwo Genda kukimenyera kibagambe Mutegeere emirimu gy'emisambwa Jajja jjumba asaba obagambe Ategeere n'ensozi ziri kwejakira Jajja ddungu ayigga nsimbi Bamweya n'akutula ddiiru Jajja Mukasa ye wa Marine Oyo yampulira eggye ly'okumazzi Jajja Kiwanuka wa Air Force Oyo yampulira eggye ly'omubbanga Nakayima ye mweyimirizi oyo Yatweyimirira nga tusobeza Jajja Nnabuzaana akalera baana Emirimu gye egiba jajjiyo Kawumuli musomesa ekyo mukitegeere Kuba yatusomesa bye tubagamba Kabaka bulamu Mukama waffe Oyesa wamala eyamala byonna Saba kabona jumba tusimye Otegeere ennono n'obuwangula mu ludde ensonga Naye lubowo oyo ye wa makomera Yakulira empingo y'amayembe Zino z'enso z'emisambwa kwejakira Otegeere ebifo by'emisambwa Mubaka emisambwa gino wejakira Ekiryoka gibuna mu nsozi zonna Jajjaffe waluse kikyuse gye yakira Olusozi lwe waluse ogumatiridde Kabaka bulamu ye yakira ttaana Okwo yasiimira kwatiridde Jajja bamweya naye weekatirike Abeekatirike omuganda mwali Enge ez'obukozi yasibira obusungu Kabaka ndawulayo okw'okweyakira Olusozi buzinda wali ekanna bulimu Jajjaffe kasumi Tala yoko kweyakira Jajjaffe wannema ye weekalangala Watu oyitanga yokumekubyoto Usitye bukasa
mukasa kwe yakira Yakwambalwa Oba kasumu kabudisa Yakwambalwa Yajja fechitinda yewe chituhu Yakwambalwa Oba lusozo lulonjire ya sima Yakwambalwa Ama nakaima ya sima lwe mubili Yakwambalwa Ama manyeno neshu muna njulile Yakwambalwa Usuzi nsawa chiwa nukoko kwe yakira Yakwambalwa Abata luma nyiruli mshu Yakwambalwa Eja lulilo diri mirinze Yakwambalwa Ola risachi na oche zuli Nambine chitu beto lore senu Ima yugewe wali olusozi kwe wako ma Yakwambalwa Ya wakana basuka mumukobere Yakwambalwa Endoge ire niro lundi Yakwambalwa Ebyange biwe Jumba kaji tute mubuganda bulati Moja kuda mununu Kubambi ogeti Katiri ya wanyizi mununu Misambwa misambwa pita misambwa Yakwambalwa Abanga abange pita misambwa Yakwambalwa Ejo mumbuga nejo mutale Yakwambalwa Kumasi sako nejo gulukalu Yakwambalwa Ejo musozi sako ne mubiku Yakwambalwa Abanga abange pita misambwa Yakwambalwa Ola mayeme mzimu ne misambi Yakwambalwa Abange mwangu weba kama abange Yakwambalwa Yakwambalwa Ah, ya kwambalwa abanga bange bijabisa ya kwambalwa